Kiba kizibu nnyo omuntu okukugamba nti asobola okulambula ekibuga London ekya Bungereza kyonna n'akimalayo, naddala nga wakumala ebbanga tono. Wabulira bw'otuukako mu kibuga kino, waakiri oyitako mu kifo ekimanyiddwa ennyo ekiyitibwa London Eye, ekivundulwa nti eriiso lya London. London Eye nga bwe bakiyita, lupanko oluneno oluliko obuyumba obulinga obumotoka nga lwetoloola era nga lwazimbibwa ku mbalama z'omugga Thames e London. Olupanka luno luli mu buwanvu bwa futi 4.3 era ng'obugazi bwalwo bwa mita 12. London Eye yeetooloddwa ebintu ebirungi okuli London Bridge, Tower Bridge, ng'eno bagizimba waggulu ku mazzi, ne Palamenti ya Bungereza, wooteri ennungi n'amaata agapangisibwa okusulamu. Abantu basasula paundi ya 20 okulinnyako mu London Eye balaba obulungi bw'ensi yaabwe naddala ekibuga London. London Eye nga yeetooloola tesiba nti olinnye, wabula eba yeetooloolera ku sipiidi ntono ddala, nga bw'etuuka we mulina okulinnyira ogibuukira bubuukizi. Munda mulimu obutebe okutuulwa, olwo n'eryoka ebyetoolooza mpola mpola, ng'otuuka waggulu olabira buli kizimbe kiri e London nga kikuli wansi, nga totegedde yadde okufuna entengereze wazira okunyumirwa okulaba ebikwetoolodde. Wansi wa London Eye nyanja nga kuno kuyita ke meri ennene n'amaato era nga bw'oba weetooloola eno amaato agasomosa abantu okubajja mu bitundu eby'enjawulo okubaleeta mu kibuga London gaba gatuuka. Mu kitundu kino abantu era beetooloola ne ku byuma ebya circus nga bino bibapika mu bbanga oluvannyuma ne bibasa. Bw'otuuka waggulu ddala olaba obulungi obw'ekibuga London nga ddala tewaba kizimbe na kimu kikubeera waggulu. Ekifo ekirala ekiriraanye London Eye kyeki Trafalgar Square, nga kino kiriraanye ekibuga kya Westminster. Wano abantu bajja ne beewummulizaako ku birowoozo ssaako okulya ku bulamu. Sanyu Robin Amweruka yakusakidde ggulu yeyino ku lwa Bukedde TV1.